Sara, când ați venit cu bicierea via fe, voi o mână nu măsoga că totul nu a curățat. Nici nici cum schimbă galop cola, dar tu nu vă cuvâi o mână nu, nu. Iar semnăm o idee de a face
ekintu kye tujja okukola nga tulinaba kuwaayo omwana ono olunaku lwaleero nyabo eka omwana ono ye wano kale kale kamala okuwa obujulizi omukyalo ono amiina How can you do a quarter to young enough to end a year? I didn't do a quarter out of sight. I mean, I never got to clean the bed to look off for one seat. I'm not sure what you do is it, my red savvy. Tugenda kuteekako emikono tusabire omwana ono tulabule ku mwana ono mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu maaso ga Mukama abooluganda nga nnessanyu lingi nnyo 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 lwakuba Mukama yeka yakimanyi Amina. Mwete musobola kutegeera ekiri mu mutima. Oluganda we nafuna olubuto. Nafuna olubuto lwe. Nali nakamala okufiirwa omwana. Omwana bwe yafa. Nali bubi nnyo nnyo nnyo. Naye olw'ekisa kya Mukama. Mukama nannyamba n'entereera. Nenfuna olubuto lw'omwana ono. Gyali giwera emyezi ng'etaano. Nendoota. Ate ebirooto bye naloota luli. Oli naafa ate kati bye naloota ng'ate mmaze okufuna olwono. Era n'ekijja nti myezi etaano ugenda kuvaamu agenda kufa. Nenkaaba nnyo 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 naye nenyimirira mu kisa kya Mukama. Era ne maama ono nga nzija ne mubuulirako naye ne tusaba na nnyamba n'abasumba abalala kale. Waliwo ekyoto ekiri eyo mikwano gyange nengendayo ne mbabuulira era n'enziramu ne ndoota nga nzadde naye nga siraba mwana. Engamba ntagajja nnyo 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 naye nga siraba mwana. Enkaaba ne nsaba kati nengenda ku lusozi ennaku ssatu ng'olubuto lwa myezi musanvu. Era ne maama saamugamba n'omwami saamugamba nze nagenda bugenzi bwe yakuba essimu oluwa ne mugamba ndi ku lusozi. Twagenda abantu basatu. Kati ne tusaba nasaba nnyo nnyo n'ensiiba nga sinywa sirya ennaku ssatu nga neegayira Mukama omwana ono akole ki abeere mulamu abeere ate nga njagala muwala ng'alina n'enviiri nga naye Mukama mwebaza abooluganda kubanga mu butuufu bye nasaba byonna Mukama yakikola mu bufunze ndese ensigeera nga nsigira obulamu bw'omwana ono n'ekirabo ekiri mu mwana ono kuba ye setaani yali alwana omwana ono byagenda okukolera Mukama abiremese naye kati nze nsigira obulamu bwe n'ekirabo ekiri mu mwana ono linnya lya Yesu Mukama mwebazeamulese olwaleero omuwaayo mu maaso ga Mukama yeebazibwe nnyo Mukama tugenda kuwaayo omwana ono mu maaso ga Mukama kati kwate wabiyo kamera naye ujja mukwatako wano ujja kusembera omukwate nga tumuwaayo yeebazibwe nnyo Mukama bannaye tuyimirire mu linnya lya Mukama waffe Yesu bamukutte bulungi simanyi tugenda kulagula ku mwana ono mu linnya lya Yesu agenda kukula bulungi ate ne baali bakuze tagenda kuba muyaaye sitaani tagenda tebagenda kubeera bano sitaani babba tebagenda ku nguudo yeebazibwe nnyo Mukama essaala gye tugenda okusaba nga tuwaayo omwana ono olunaku lwaleero tugenda kuwaayo obulamu bwe bwonna mu maaso ga Katonda namba wano tugenda kusaba omwana ono tagenda kulwala endwadde ezo ezikubaakuba abaana ebintu ne bibasika ne bibambala omwana n'akula ng'alwalalwala tanyirira ebintu n'abutukabutuka kugamba ebintu bwe bityo ate bw'aba ng'akuza sente ze za school fees tezigenda kubula mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu ate bw'aliba akuze tagenda kubeera mu bayaaye tagenda kubeera mu baana abasala empisawo bakibanda omwana ayinza okula ng'obulamu bwe anyumirwa ekintu kimu n'anyumirwa bintu bya kiyaaye byokka nga talina kweganga kutwata ebirungi agamba ebyo bya kikadde ebyo kweganga
byayagala byonna byakabya kiyaye byabasazi bansawo siba muguni mu filimu avayo nabayo anyumirwa byakwa ha mwana nakakudde kali nakakudde kandakagize mwana nakasaze yebazibwe nyumu kama nakulanga togenda na muganyirwa munaye mulinnya lya mukama waffe Yesu mwana wa Katonda omulamu. Tuwayo mwana ono leero nga tusaba Katonda amukulize mu kitiibwa kye mu linnya lya Yesu. Tagenda kulwala era ogenda kubeera nga naye ogambe nti omwana wange omwezi ngumazeeko si mulwadde. Ogamba nange neebaza Katonda emyezi ebiri buli kalwadde buno obuyitayita nga bukalumba. Buligenda okutuuka bwe buti nga olabe bugambe nti ono aliko omuliro mu linnya lya Yesu. Obuwekanga buddayo. Buli obujja omwaka gugwe wali okwata omwaka ogwokubiri. Ogambe neebaza Katonda. Abalaje bagambira abaana bantawaanya munnange bamalako ssente. Ono tagenda genda ku kitanda mu linnya lya Yesu. Yeebazibwe nnyo Mukama. Kati katuyimbeyo oluyimba lumu olw'okusinza olwe walutuwa bwe tumala fenna tugolole emikono eri omwana ono n'eri maama we mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tutandike okusaba. Lwe oluyimba olw'okusinza. Alutuwa alutuwa. Opayo bulamu bwange ulira ku mwana ono muri nyama kama fe Yesu mulagure ko bulamu mulagure ko sente abere bilioniya abere omwana ne baganda bekubana atunuliranga bamwenyumirize mu muri nyama ya Yesu obavu obuyita mu nsite bugenda mutwara agalwadde wadde tugagana olugo olw'omwoyo omutukufu mu muri nyama kama fe Yesu mwana wa Katonda omulamu tuluteka mu mwana ono lunaku lwa leero olugo olw'omusayi gw'omwana gw'endiga olw'omusayi gwa Yesu Kristo tata kabaka musobola okuleeta emikono nemigisemeza wano mu linnya lya Yesu tumulaguleko olw'ekisa kya Katonda tulagula obulamu tulagula ssente mu linnya lya Yesu tulagula amafuta tulagula obuntu tulagula omukisa buli kirungi kimulaguleko mu linnya lya Yesu tagenda kulwala tagenda kubaako kyabadde kibi kabaka w'abakabaka anaabeera muweereza wanaabawuweereza wa njiri amafuta ga Katonda ganaayita kulamu kwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu tata kabaka w'abakabaka weebale Yesu weebale Omunazaaleesi weebale Mukama weebale obikola kulamu kwe weebale omwamba z'ekisa kyo weebale ow'obulungi bwo weebale ow'omukono gwo weebale ow'ekisa kyo weebale Mukama weebale Yesu weebale kabaka w'abakabaka weebale bamalayika abagenda omutambulirako mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu webale Yesu wange webale Omunazaaleesi webale Mukama webale Katonda waffe kati ne maama we ogenda kuyimirira wano naawe tukusabire tugenda kusabira omukyalo ono mu linnya lya Mukama waffe Yesu yimirira wano tugenda kusabira omukyalo ono tugenda kusaba engalo ze zino mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu asobola kukwatako wano mu ngalo ze kukwata wano tugenda kusaba
engaloze zigenda kubamu omukisa buli kyakola mu linnya lya Yesu. Buli kyakola kinaabamu omukisa. Tugenda kukolimira buli kintu kyonna. Katonda amujjuza amafuta ag'omukisa n'amaanyi okuva mu ggulu. Talwale anaabeera n'omukisa. Era omukisa gw'omwana ojjukira omukisa gw'omwana. Ng'akyali muto guyitira mu maama we. Bonna bugenda kubanga tebuziyiziddwa mu linnya lya Yesu. Taata mu linnya lya Yesu tandika okusabira omukyala ono. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tuyita amaanyi ga Katonda okuva mu ggulu mu linnya lya Yesu okuyita mu bulamu bw'omukyala ono. Gakola amakubo ag'omukisa mu makubo ge. Mu bigere bye n'atambulanga n'alaba omukisa. Engalo ze zino zinaakwatanga ku mukisa. Tugaana endwadde, tugaana buli kintu kyonna mu bulamu bwe. Taata Kabaka wa Bakabaka Mukama. Yesisekwe ayimiridde naawe yatunuulidde ggwe olw'obuyambi. Leka obuyambi bwo bubeere mu ngalo zo olw'omwana oyo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Talitwala mwana mu ddwaliro n'ebigere by'okutwala omwana mu ddwaliro. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu engalo ze zino leka zamba zino omukisa. Mujjuza amaanyi agava mu linnya lya Yesu Katonda. Omwana wa Katonda omulamu. Taata Kabaka wa Bakabaka, Katonda wa Ibulayimu. Tulabula obulungi ku bulamu bw'omukyala ono. Amaanyi ga Katonda. Ebigere bye binaalaba omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Gyanaatambuliranga wanaabangayo omukisa mu linnya lya Yesu. Omwana wa Katonda omulamu. Amaka ge ganaabangamu omukisa mu linnya lya Yesu. Obuwanguzi bunaabanga ku ngalo ze. Bunaabanga mu bulamu bwe. Analowoozanga ebirungi ebikulu eby'obwa Katonda. Webale Mukama wange Yesu. Webale Kabaka wa Bakabaka. Era laba aleese ensigo mu maaso go ng'akabonero. Akabonero Mukama wange Yesu. Nti yeesize ggwe atunuulidde ggwe. Akwasizza ggwe byonna. Obukulu bwo obw'amaanyi leka ayambibwe. Webale Kabaka wa Bakabaka. Webale Yesu wange. Webale Mukama. Webale Omwoyo Omutukuvu. Webale Katonda wange. Kubanga obikoze gyali mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Webale Kabaka wa Bakabaka. Erinnya lyo taata nange nsaba Mukama omugulumize waggulu kubanga amanyi erinnya lyo taata muyininga emikono gyaffe tusabe essaala Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo Mukama wange Yesu Mukama tukwebaza olwa saviisi y'olwaleero Mukama omwoyo omutukuvu n'amaanyi leka birabikire mufu okuwonya n'okusumulula n'okuwa omukisa Mukama Taata Kabaka wa Bakabaka tuli wano olwaleero we tuli walinga ewatono naye nsaba otukuume nga tuli wamu Mukama ng'era tulina omukisa paka lwe tuligaziwa ne tugejja ne tweyongerayongera. Taata tumaliriza okusaba kw'olwaleero naye leka omukisa gwo gubeere gw'amaanyi mu ffe. Tewali sitaani ky'agenda tubbako, tewali ky'agenda kutwala, tewali ky'agenda kwonoona. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu omukisa gwo gunaanywera mu bulamu bwaffe. Tukwebaza olwa buli wa Luganda ali wano Mukama wange Yesu. Leka afuluma byakola biraba omukisa aleme kubulwa oba byakola binene oba bitono. Oba binyomebwa oba tebinyomebwa. Wiiki eno leka bibeereko omukisa gwo Mukama wange Yesu. Webale kubanga obikoze gye tuli mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu okw'Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Mukama abawe ennyo omukisa. Amiina. Obuyinza okulanga pulogulaamu. Kuba yona yonna emanyiddwa bulungi. Nti abajjukiza wa Mukama tetukoowa. Amiina. Kale abo